Zoda kitakebi, bali jankana, bala maga, tuliku chote chobu wangwa, chekutu siduako, nara chala, nasuhu gabeti. Lelo, luzingu wa kuminanya, tulimu zoba, ateri agatonya, mtegeza januari, ateno tucharimu daza, eri abira abiri mwebili, yala mula, eragwe tutanisi, kanono kadala. Kwa kutano, owajiite hashtag, yokutano, kubyafayo by'Abalongo, Ennono, na buli kimu n'obulombo lombo, wama na abakyala, webale nnyo webalire ddala, bakajita, bakoko siri, babikulya, balungi mirimu, ndikumma okulya, n'enkuli ow'omwoyo, wangala buvule. Wabutu wabu wago kembu yaga. Leka abantu bonna ababu ganda. Leka abana na abazukulu. Banaka birie. Banaka sote. Abali daba manyenti. Dala naba chala gwimpa jiru waga. Yewa yoku verange nunulobu wangwa. Na wainzo kuveranga sima. Ngo ya gado kusima. Namba ya fetu jireka. Ya zero musamvu musamvu satu. Abili musamvu mkaga mwemu. Abiri mu musanvu obaka bonna boteekako abaagala okwebaza bontuukako. Batayi omutambuza yafunira ssalunyonyi lubuuse nga yamanya dda emigaso gyalo wamati yisumali kangembwa ebba Abalongo wabula okukolerawo egy'obwezingirire empogola bwerwana muntamu nanganda yamanya amalemu. Batayi twayogera ku kitundu ekyasooka, ekyokubiri, ekyokusatu, ekyokuna, kati nno munnange, Ennono ye hashtag oba ekitundu ekyokutaano ku Balongo, eby'Abalongo by'ensagula, obuwangwa n'Ennono n'ebyafaayo, mwafunanga kirabu, bwe ndivaawo, mulikomba endagala, bannange bwe ndivaawo. Mwekabiri, bannange eby'Abalongo, tebigwa matenda, nkunnyonnyodde nti kino ekitundu kya buwangwa, n'Ennono, katutunuulire, ate Abalongo, era tugende mu maaso nga bugalo, weyongere okumanya, Abalongo bazaala Abalongo, emirundi egisukka mu gumu, kirizo ogaane, amannya gakyuka, awo ne tuba tetukyamuyita Ssaalongo, wabula tumuyita Ssemaaso, abamu. Bamuyita ekibwengere bwengiri. Ate omukyala bazaala Abalongo omulundi agusuka mugumu ayonna aba tekyayitibwa Nnaalongo ate gwe lw'otukula ensobi ate n'omuyita Nnaabalongo. Mu Luganda luli olwaffe olutunyumira gwe tuyita nakazadde oba ekiwaabwa. Bannange n'omulongo yennyini bw'azaala Abalongo tayitibwa Ssaalongo ng'enkola y'omuntu abazadde bw'ebeera wabula ono akyusa erinnya ekifo ky'okuyitibwa Ssaalongo kyusa erinnya lye era abatakyayitibwa Ssaalongo anga abasooka baabiraba dda nti omukulu takulira mpya bbiri mu mbeera efaanana etyo ku kitiibwa kye eky'obulongo bagattako ennyukuta si okwongera okulaga nti ddala munnange ono nno mulongo ate naye azadde Abalongo nkugambye twongerezaako ku mannya ge ennyukuta eza si okusobola okumwawula ku Balongo banne abatazadde Balongo ng'olwo bw'aba kigongo tumuyita Ssekigongo bw'abeera Waswa n'azaala Abalongo likyukirawo n'ayitibwa Ssewaswa bw'abeera Kato n'azaala Abalongo likyukirawo n'ayitibwa Ssekato abamu nno bamuyita Luzi naye ng'erinnya eryo Luzi ate mwattu mujjukire nti ab'enkima balituuma munywanyi Tamale Fulanka ow'enkima weebali nnyo wamakunjagala nange nkwagala. Bannange n'abakyala bennyini amannya gakyuka bw'abeera Nakato ayitibwa Wamma n'Abasumika bw'abeera Babiri n'azaala Abalongo ayitibwa Nalubega. Bannange oba okuyitibwa amannya amalala bw'abeera Kamya ayitibwa Ssekamya munnange erinnya Nalubega n'abenga bibalituuma era nno bo bagamba nti omuntu oyo Nalubega buba olubega olweka abaana naddala abalangira. Bonna nno bannange nkugambye abaana abawala bakyusa amannya gambye nti bonna
tugenda tukola tutyo obane tuchusa mukatono olwensongeze njawulo akutuka kumwana semba yo gwe tuyita kiteerira bamikwano ebyabalongo bikyalanda ng'amabeere g'embwa era tugenda mu maaso ng'ekkanzu tetudda mabiganga kooti abaana abawala ate bolunsi tukyusaamu ne tubongerako erya nnayimba buna ng'ekigambo kino kiva mu kuyimbagatanya ebitiibwa bibiri bye batasobola kwetikka nga aba mulongo ate ekyo ekitiibwa nga kyemalirira n'ayongerako n'ekyokubazaala nakyo kyemalirira anda omuntu oyo oba omwana omuwala baabanga abazadde abalongo ate nga naye mulongo bwoti kino tumuyita nnayimba buna zagaana ebitiibwa bino binene tasobola kubyetikka ekyalabirye oba ekya nnakato ate okuyitibwa nnaalongo awo nno twongerako nti babirye nnayimba buna oba nnayimba buna nnakato n'okweyongerayo ng'ekigambo nnayimba buna kye kikiikiridde ekitiibwa kya nnaalongo era munnanga amannya gaabwe alunsi gatambula gatyo bwebanga wali omuwuliddeyo ng'ayitibwa nnayimba buna babirye oba nnakato manya bamikwano omumbejja azaalibwa najja n'endira ebbiri naye nno abeera ayimbagatanyiza entebe y'obwakabaka gy'atasobola kwetikka anti munnange buli bwabalangira abambejja tebakkirizibwa ky'ova olaba nawane waffe omwana omuwala takkirizibwa kusikira kitaawe kubanga ekyo tekikkirizibwa mu buwangwa bwe ndidda ndiba nnyonnyola akawonvu n'akagga akkirizibwa kusikira ani tuyibimanya enkyali ku kyabambejja amumbejja yenna bw'azaalibwa n'endira ebbiri ayono naye aba ayimbagatanyiza ebitiibwa bibiri era noyita nnayimba buna oba kalya bugatte ebyabalongo tebiggwa matenda naye nno temwerabira ekibba ky'abalongo tukiyita ekigali ky'abalongo ekigali ky'abalongo tetwogira ku kya musabu twogira ekyabalongo kye kibeera ekibbo ky'abalongo omunno mwe tutereka buli kintu ekikwatagana n'abaana abo abalongo ensimbi ebeera mu kibbo ekyo gye tuyita enkalira mwali muwuliddeko omugenzi kafeero ng'ayimba nti kale we zifikawo ng'enkalira siri wa kuyimba bamikwano mu kibbo oba ekigali ky'abalongo tomala gatuula mu ssente akuggyako nga weewozeeyo ate n'ozizzaayo bw'otazizzaamu abalongo basiba ebibyo byonna ne babikaliza era y'ensonga eziyisa enkalira ezikaliza ab'emputtu nti twalokokamu nze dokita kebbi bali gyankoona balamaga abanyumirwa obutambi buno oyita ku kyoto kyaffe ekyoto ky'okumanya kiri ku YouTube channel gendayo subscribinge olikinge weeyongere okuyiga baffe empologoma awangale.